Essuula ey'ekkumi n'emu. N'ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu. Awo bwe baali batambula ebuvanjuba ne balaba olusenyi mu nsi Sinali, ne batuula omwo. Ne bagambagana nti, Kale nno tukole amatoffaali, tugookere ddala. Awo ne baba n'amatoffaali mu kifo ky'amayinja, n'ebitosi mu kifo ky'ennoni. Ne boogera nti, Kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu, era twefunire erinnya, tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Mukama n'akka okulaba ebibuga n'ekigo abaana b'abantu bye baazimba. Mukama n'ayogera nti, Laba, abo lye ggwanga limu, era bonna balina olulimi lumu. Era kino kye batanula okukola, ne kaakano tewali ekigenda okubalema kye baagala okukola. Kale nno tukke, tutabuliretabulire eyo olulimi lwabwe, baleme okutegeera enjogera yaabwe bokka na bokka. Bw'atyo Mukama n'abasaasaanyiza ddala okuva eyo okubuna ensi zonna, ne baleka okuzimba ekibuga. Erinnya lyakyo kyeryava lituumibwa Baberi, kubanga eyo Mukama gye yatabuliratabulira olulimi lw'ensi zonna, n'okuva eyo Mukama n'abasasaanyiza ddala okubuna ensi zonna. Kuno kwe kuzaala kwa Seemu. Seemu yali yaakamaze emyaka kikumi, n'azaala Alupakusaadi, amataba nga gaakamaze emyaka ebiri okubaawo. Seemu n'awangaala, bwe yamala okuzaala Alupakusaadi, emyaka bitaano, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Alupakusaadi n'amala emyaka asatu mu etaano, n'azaala Seera. Alupakusaadi n'awangaala bwe yamala okuzaala Seera emyaka bina mu esatu, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Seera n'amala emyaka asatu, n'azaala Eberi. Seera n'awangaala bwe yamala okuzaala Eberi emyaka bina mu esatu, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Eberi n'amala emyaka asatu mu ena, n'azaala Peregi. Eberi n'awangaala bwe yamala okuzaala Peregi emyaka bina mu asatu, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Peregi n'amala emyaka asatu, n'azaala Leewo. Peregi n'awangaala bwe yamala okuzaala Leewo emyaka bibiri mu mwenda, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Leewo n'amala emyaka asatu mu ebiri, n'azaala Serugi. Leewo n'awangaala bwe yamala okuzaala Serugi emyaka 27, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Serugi n'amala emyaka asatu, n'azaala Nakoli. Serugi n'awangaala bwe yamala okuzaala Nakoli emyaka bibiri, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Nakoli n'amala emyaka 29, n'azaala Teera. Nakoli n'awangaala bwe yamala okuzaala Teera emyaka 119, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Teera n'amala emyaka nsanvu, n'azaala Ibulaamu, Nakoli ne Kalani. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera yazaala Ibulaamu, Nakoli ne Kalani, Kalani n'azaala Lutti. Kalani n'afiira awali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa, mu Uli, ye nsi ey'Abakaludaaya. Ne Ibulaamu ne Nakoli ne beewasiza abakazi, omukazi wa Ibulaamu erinnya lye Salaayi, n'omukazi wa Nakoli erinnya lye Mirika omwana wa Kalani, ye kitaawe wa Mirika era kitaawe wa Isika. Era Salaayi yali mugumba, teyalina mwana. Teera n'atwala Ibulaamu omwana we, ne Lutti omwana wa Kalani omuzzukulu we, ne Salaayi mukaamwana we, omukazi w'omwana we Ibulaamu, ne bavaayo nabo mu Uli, ye nsi ey'Abakaludaaya, okuyingira mu nsi ya Kanani, ne batuuka e Kalani, ne batuula eyo. N'ennaku za Teera zaali emyaka 205, Teera n'afiira mu Kalani.